ono nanja ba Patricia yali de mu banakendo mu sciences afinye obubonero 18 era na yafinye ekirabo ekya miliyoni emu era twali twasubiza nti omuntu afuna miliyoni obubonero abiri mu sciences obo miliyoni byali na yera wafinye miliyoni obubonero 18 tumuwadde miliyoni era tusuubiza abayizi bonna abagenda otuula guno omwaka nti bwe yanaafuna obubonero abiri agenda afuna emmotoka twebaza abazadde baffe abatwesikisiza abaana n'abazadde abali omwo muno yaje muteeka abaana mbalete kumuza high school labsikwesiri abasomesa gye bali tusula ku ssomero 24/7 omwana buli kyayagala akifuna mu budde bwakyo haleluya. Agenda muwa miliyoni 2 naye yali ye ya miafuna obonero 12 amuwa miliyoni 5 ekitegeezo mwako ogujja asinga si miliyoni 5 naye tugenda muwa miliyoni emotoka fe watusuubiza kumuzza tutukiriza era tusuubiza nti abazadde abatuwadde abaana tugenda bakolera ebirungi tugenda batusa ku makula ge mutalabangako era tusuubiza muzza nnene nnyo era tuwasaba abaana buli alina omwana mu Uganda mulete kumuza high school. Sera kino tuli kumuza high school oluvumanya lw'okufuma ebivudde mu bibuuzo bya siniya y'omukaaga ebyatuga last year abaana bali wano ne headmistress bali kuselebureti ekikoze olwekyo tusaba mukama katonda yakiraba twalina ekisaakaate wano 2022 twakola bulungi n'olwekyo abaana basomera ddala bulungi buli kimu kyonna kyonna kiri ku mulembe muzze etambula n'omulembe mu mbeera yonna yonna academic wise buli kimu kyonna kyonna essomero lyakamala emyaka ebiri okulaba nga livuganyiza n'amasomero amamaze emyaka 50 kiba kitegeeza tusaba mukama katonda abongeremu bonna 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 abaana bano bagezi abasomesa bwe bali balungi bafaayo bawuliriza bakolagana buli muntu mu mbeera yonna yonna muleete abaana kumuza high school temugenda kwejjusa ssaabasajja Kabaka yakiraba n'asiima ekisaakale ne kijja wano olw'embeera n'olwekisaba abaana mubongere kumuza high school bagunjule okusinzira ku mbeera nga yomugira kusaba mukama katonda abongere obulamu obulungi. So as you see, abantu basanyuka be wano muza high school omwana ayitibwa Kauma yafunye obuwero 19 kumpi kubumalaya